Ado kanto ewo kapa genereta eje fananamu. Amazi oba wansi oba fulumya soosi ebyayongera mu sisitemu wano ebyakirana agaba gagendako kuba weyagala gagendadde. Lagwana okebera okulaba kiri kitya kiba kiryoke ng'oddamu okuyingawo bulungi. Okanyera bulungi. This is the pump. From the source, you know, over the same hour, we got 2 kilowatts, the very time we look at the gradual one, and you know, take up a supply. This is the hour. So, this year, I will be able to do that.